Kampala. Tukibuze kimu bibiri. Kimu bibiri. Loja ye omuulizaako ali kuki yanywera. Oba kwebibuuza abantu babibuuza. Loja aliwa. Era ne tumuulira. Ne loja ali ku kaki. Kakati abantu bonna be mulaba abo abayimbi be muulira kababere ba kamiri babere bani bonna twababulira kenjiri ne balokoka era balokokera kwa erubaga mira ko senda na ya abantu bonna kye basinga okutya wanji we bwavu byonna biddayo omuntu yenna kasitabeera mu tutumuliri nze singa onombuuza obulamu bwange obw'emyaka 20 ojja kugwawo ekigo kubanga natandika sente zatandika okugenda mpola buli kimu kyatandika gwe kati abasinga kye batya kubanga saba mala okusalayo oba tokyasobola kuddamu kola ki ng'ate olina by'olimu kati otandika na by'otamanyi kubanga nze nayingira mu bulokole simanyi na biki biki bitambula bitya tobitegeera sibimanyi bwe bitambula oba katonda bamusaba atya n'ofuna sente sibimanyi nti birimu ennono yingi eyokuwaayo simanyi birimu ki bwe bityo kakati Roger yatya nnyo obwavu ekisooka batandika okutusalayo ku mirimu ku Capital baamuwummuza bwawummula n'agenda ku KFM nakola ku FM KFM yali mulungi nnyo one of the best DJ betuyina mu Uganda baba presenter betuyina mu Uganda bamusazeeyo kati nayo bintu ebyalinga birungi kati ennyumba gye yalimu yalina ogivaamu eye muyenga kati ngaalina okugenda mu nnyumba ye eya muzeyiwe gye yasikira e Cape kakati challenge gye twafuna yali wano bwe twaloka katwagwa mu Miracle Church twali twetaaga deliverance twagwa mu kiyole kakati tugwawo batutambuzanga butambuza genda eno kyovola nze nafuna obuzimu n'omusumba nga nze ŋŋanya okuwa obujulizi nga njagala kimu kutegeera bino byempamu obujulizi biki sooka kunywera kyanyamba nnyo that's why abalala bagudde bayinaye bagudde ndoza twasigaza Mogani Isaac bebayimiridde ba Suzani wali abaana nga bana abayimiridde naye abalala simanyi gye bali bazaku foto babaddawa musimanyi gye baalaga sikyogamenti yalokoka mu myezi ebiri ng'agenze kuwa obujulizi kamoca obadde ki olwalokoka yatandikirawo okuwa obujulizi kati dhate yali big mistake yakolebwa kati nga tewali gundi yonna gy'alina kati nze byemu ku bintu bye nagaana first neŋŋaana era byankyankalanya nnyo ne kiweweesi nga kiweweesi agamba mujeemera kati ate ekirala nze baali tebanziramu okuva mu buto nze toŋŋamba kigambo kyonna toŋŋamba kyenjogedde kyekyo muyino kivunnamira kati mmanyi ndi mu bulamu buli kiye kiweweza awoza mbu omusumba omunyoomo oti atokwatako yakomako amafuta ko ndi mafuta ki omanyi aloganse eyo eri gundi simanyi bya bulokole n'akabijjamu kale batandika nti nina kubanga nze nabeera nnyo backstage nankola nnyo ebintu mabega nkuma byoto nkola ki mbeera naba Steve Jean kuwandika nnyimba akola ki bwe bityo kakati Roger atya nnyo bwavu najja abeera mu church nga church temuyambye kuki kyegenda kukola batambula butambuzi bwe yafunamu okuyugumizibwa embeera yamunyiga Roger yagwako n'agwa kubanga alina ekirooto ky'okuzanya firimu era n'azanyira ddala firimu bagitangiro baani ku NTV okwo owa sabado simanyi wareva bagitanga azanya ddala firimu yagwako naye mukama naddamu n'amujjayo addayo n'ayimirira kati lwakuba ekinnuma muwuliza naye sikyali nnyo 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 naye kubanga tulina ebizibu byetwafuna negundi emu n'anyiga n'okunyiga nanga obujulizi obwo tewandibuwadde twali tugaye tubireke naye ate nze okuvaayo kuwa obujulizi katonda yali ayagala kutaasa abayimbi kubanga babiri bugembe Juri Mutesasira Mike Holly waliwo Jackie Senyonjo bali batandise okugenda Emisiri kama naŋŋamba genda obabuulire ekiri Emisiri testimony eno teyali yammwe yali yabali kubabuulira nti gye mugenze bino bye bikolebwayo mmwe vividi essuubi lyammwe liri mu ki vivi kati ale eribbo musaayi kati ate ogenze mu kyoto ky'otagenda kukola ki kakati testimony mugifuna bwe mutyo nti ntandika jogera ku radio ŋŋamba buulire tebawulira neŋŋera ku top radio kwakwe nayina access nenjitandika abantu okutandika okujuulira naye nga mmaze emyaka 9 mu deliverance naye mukama yamala kuŋŋamba
So kati roja jali. Na ye jali, ate wa singo kuluma. Kumanga ngabo manyu wa class. Class ya chaja agalaji. Abirenga wa class. Tambu ya kananga. Kakati atali wa unu Grace. Wa Phanerro. Kakati Grace wa Phanerro. Mufu, kati abantu bamanyi. Kati musajja tuna yanoonya uye kola ki? Uye kwatira. Kati yaze mu Bible school na asoma. By the way nange ndi mu Bible college ndi ku diploma yange. Nadda yo ndi mu kusoma ndi mu MIT. Bagenda kuntikira mu akaguli. Guno ugujja gwe mbulayo nakasoma emyaka 3 ugujja gwa kuna. Jontwali. Batikiri. Somo kumanga ndiye mijja mu bajja ku manga akatuti kupata ina. Tayari barua. So kati fetu by the way mitala ye yampita mangu nyo na watuma chirwana chirwana nanona. Nyanga yingira mangu bali byenayogera ko nabyogera mu 12 nga tuli ku CBS akati ne bituka we Rwanda father record omugenzo yabitandika wano mpola mpola kati bwala babituse we Rwanda nabaga Allan yayogera ebintu bino aliruddawa kati ko nga yingira sebo oyangambe myaka enanga ndaba mingi nene kwa sa sente nazi sasura naso kasa sura omwaka nga yingira college kati ntambuze myaka 3 so Roger Jali na yali mfanele tuchageza hapo binyiza mbasi na chabikolera naye Phanerro singata niko jiku nyonyola target yayo je bajiretera omujja kunchawa wabuchaya abali kumekutu which means tali safe by the way tali safe naye musala nze nasigala musabira musabira manyi katonda manya mwagala nnyo obaya galo batayagala kuba omuntu gwachi alinde kaba mwagala tena olwensonga ajja mujja kubanga ekyo kigenda kugwa by the way Phanerro kigenda kugwa Tujua tuchuwe mbunda. Teka na nwebaya ya kwa gani, nwewe mbunda. Taka mara na kusimu. Chumuza choku vya chisemba ya kunduke. Ah,